Oli ku the top 2 channels, Wonderboy UG, wamna vike exclusive. Congratulations Uganda, congratulations Africa, congratulations our motherland. Onakulwalewo Edilisa Msuza abanji gwe tumanyinga Eddy Kenzo awangulidde Uganda award yewamanyiddwa nga Rema era nga atuuse ku buwanguzi nabeera nga asitudde eggwanga lye. Awabula Eddy Kenzo mu kuwangula empaka zino azibaddemu n'abantu bengenda okubanga nkunnyonnyola. Naye njagala nsooke nkuweka video kano owulye Eddy Kenzo obubaka bw'atadde. Oho unzikanga gwokyaye bannaye tomujjukiranga. So Eddy Kenzo mu bubaka buno bwabadde awa abafanzi be nga yeebaza okubeera nga bamukwatiddeko n'awangula Rema award olunaku olwaleero. Rema amutadde bali. Jukira nti Rema naye yabadde ali mu mpaka zino. Wabula mu bantu Eddy Kenzo bamentioninze abeetabye mu mpaka zino Rema namakula amulese bali. Mpuliriza bulungi era onkwate bulungi nga ngenda okuwa ka video kano nawe kennyini okewulirireko olabe Eddy Kenzo kiki kyabadde agezaako okutegeeza. Empaka zino Eddy Kenzo waziwangulidde nga zeetabiddwamu n'abayimbi ba Africa abasinga bangi okuli Alikiba, Diamond Platnumz, Rayvan, Harmonize, Eddy, okosaako South Soul ne Darasa n'abalala bangi. Kati wane Uganda twabadde tulinamu Rema namakula, twabaddemu ne Diana, twabaddemu ne ba B2C soldiers abo. So kati mu bubaka bwa Eddy Kenzo bambi tasobodde ndoza abaana temunfuna bubi kale kanti wumbe mu ngeri bwenti. Eddy Kenzo mu bubaka bwe bambi abwagenze maaso n'okubeera nga awa ngayoza abantu abamukwatiddeko okusobola okubanga atuusa Uganda wano wagituusiza okubanga esobodde okuwangula award eno. Rema namakula bambi amutadde bali wabula yebaziza Spice Diana for representing Uganda ne yebaza B2C for representing Uganda. Bwatuuse ku Rema abadaddako n'agamba n'abalala bibino birabe. Yo, what's up, my people? It's your boy Eddy Kenzo. I'm here to give a big shout out to Rema. Thank you for rewarding me Best East African Artist of 2021. Thank you so much to the fans. Big shout out to all of you, the people in my category, to all the nominees, to all East African artists, all African artists, all Ugandan artists. Thank you so much for doing a great job. Thank you so much for really doing what you love and share with the world. That makes a lot of sense. Thank you so much. And to all my friends who went to represent Uganda in Rema, Spice Diana, B2C, n'abalala abasobodde okubanga mubeerayo mugeremu bendala mbeebaza nnyo mwebale nnyo mwebale ddala mukoze omulimu gw'amaanyi okubeera nga mulipresentinga 256. Thank you so much. Mwebale kirungi nnyo temujjangu okwo tutambule mpola mpola. Mwebale abawagizi mwenna, mwebale abantu bonna mwe gye muli, tutambule mpola mpola bwe tutyo mukama mulungi. Thank you so much. Bless up yourself. Rema 2021 Best East African Artist. Those are the facts zengenda maso nemberanga nkuletera. Tetukomyawo abana balenzi ba B2C soldier akosaako ne mwana muwala Spice Diana abavudde bambi bone basigamba nti Eddy Kenzo bwabanga awangudde abakyogeredde ku stage nti nabo bambi basanyufu olwekyo achievement gye batuusizza Uganda gye tuuseeko era for them they are celebrating with Eddy Kenzo era bamuyozaayoza okubeera nga bambi Uganda esobodde okubanga yetutte award eno abadamanzi ne bataji twala ba Harmonize ba Eddy aba South Soul ba Rayvan n'abalala. Video neunzikanga award eno neunzikanga esigadde wano waka Uganda. Congratulations. Bwe tuva akaawo ndoza kansoke nkuwa obubaka bwabwe then nzije n'akalala akaddako. We are not Eddy Kenzo, but we are a group, B2C and Spice Diana from Uganda. And Eddy Kenzo is not around, so we decided to represent for Eddy Kenzo. Thank you so much. Best African collaboration. Engeri
ekiri nti olunaku olw'eggulu Saturday story yonna ku Viki exclusive muzikiriza olunaku olwali twagerize mwana mulenzi ono ring rapper amazaalibwa amalungi olunaku olw'eggulu bambi gabadde mazaalibwa ga mwana mulenzi ono era yagenze maaso n'abeera nga asanyuka oba nga agacelebratinga bano nno bagakwatidde mu gym cause nti ring rapper ebiseera bye ebisinga bimala mu gym so congratulations I mean happy birthday wano ku Viki exclusive ne kuwanda boyugi atukwagaliza amazaalibwa amalungi amazaalibwa ageddembe so tukusaba oberenga mwana mukakamu nga bwozokikola okumala akabanga so buli muntu yenna ayagala okubanga tukuwishinga amazaalibwa amalungi awo tu inboxinga ku WhatsApp number fe jolaba notugamba nti enkya amazaalibwa gange naffe ne tubeera nga tusanyukira wamu naawe oba ne tujjaguliza wamu naawe n'okubeera nga tusaba mukama akuwangaaze oba oli awo okwate ekirala ekiddako so nga ate bwe tuddako ku side ya mwana mulenzi Beniganta eyali yeegaana omwana ono kati ate omwana atandise okuba nga amuwa essanyu amujjukira bulungi emabegaka omwaka guno nga gutandika Beniganta baamutwalako ko ne mu kooti era minisita awo ensonga z'abato n'abeera nga abiyingiramu ng'amugamba akkirize nti yakozesa ku mukyala oyo newankubadde agenda maaso n'okubeera nga ye yali abyegaana olunaku olwaleero Beniganta avuddeyo n'abeera nga postinga ka video kano ng'alaga nti ali happy n'omwana ono bannaye omwana amufaananira ddala simanyi oba lwaki abasajja atulina nnyo omuze gw'okwegaana abakyala abatuleetera embuto ne batugamba nti zaffe bw'oba kituufu walya ebintu nga olinawo wasobya kiriza bukiriza nti omwana tazze lwa nsobi awabula omwana azze nga kirabo kati Beniganta olunaku lwali tukulaba nti omenyeewo ebigambo bye wali oyogera mbu ate simanyi omwana si wange tebagenda na ku DNA cause yagaana Viki exclusive Wonderboy UG subscribe